Masuze mutya masuze mukyala balabukedde TV sawa nokuzwa omukaga luno lwennyini program zigenda okukola saa emu yennyini ng'omanya bukedde TV kutuusaako program Agafa mu Butale nange Noordeen Ntege nga bulijjo tukutuusaako ebintu eby'enjawulo abashalyawo abalaba engeri gyetwakutuusaako n'onyumirwa ndikuleetera ku bintu ebirala ab'ennakawo abaawa olunaku olwayo tuzzeeyo mu katale k'Owino awulira emberebezi ezaali abantu bampooza ate bano lwaki tetulina jjiwa ate abalakisisi lwaki etusolooza abaani nti oba yanditusoloozezza aye ne bannaffe bali eyo balina embuto abaya baagala kuzaala bwana Jamira munnange Flavia Namulindwa kabebi kali katya abantu bwe batuluŋŋamba nti olunaku olwayo mbaleetedde puroguraamu kulaba bugoye ogenda bugulawa ku ssente mmeka Owino omanyi katale kaffe kanene nnyo omanya nti ŋŋenda kugula ekine ŋŋenda kijja ludda wada ku ssente mmeka batunda ne first class abantu abamu manyi Owino etunda bikadde byokka ebibi ennyo si kyekyo balina engoye zammwe zaffe abaavu ennyo nobayo ne zammwe abagagga nobayo n'endala eziri bwe zityo wano ku Bukedde TV kankutwala abantu baffe olaba obugoye olina bugula ssente mmeka nange Noordeen Ntege ne mubuuke nga yali ku kyuma emabega wano ku Bukedde TV tutandise ne mukyala wuno maama amanya gogwani amanya gange nze nanyunja haliyeti nga abasinga bamanyi lya mama cuncu oyina omwana omucunguli muyina ye mwana muganda naye afaanana bachayina watunuulira nnyo firimu z'abachayina badoniye ni bajeti nedda sebo tata we ye mweru kati ugamba otya ndi wano Owino egamba ki Owino tebadde mbi naye kati ngaffe abakozi ba wano mu kitundu kino wano wetu ti wetukolera tuyinamu obuzibu bwetwafunamu ennaku zino myezi ng'esatu bagenda ne batuleetera empita mbi wano wetukolera muntu ekyo mayi mutandise okuwaayiriza asikuwaayiriza esaa ezo muba munyuse tuba tunyuse naye tetumanyi webiva twatuukako mu bakiyamaani wadde okyatugaba babaleetera empita mbi ne bagiteeka wano wetukolera olyo ddogo lyennyini oli abaloga tetumanyi munnaaye kati mulowooza ivaawa era erina kukolebwa etyo tetumanyi abireetawo era twafunamu okweraliikirira temunatandika kulwala oba kufuna muntu mayembe gagwe kubye tetunabatandika kulwala naye nga tubeera beeraliikirivu kati otunda bugoye bw'abakigwe basajja bakulu baana bato tunuze n'otulage obukedde tivi omugambe nti kano akagoye kano katya kati ako kattaano era oba tozirina kali bwe kati oba toyina ttaano kaliko ne Manchester kaako awo be wange toyimirirawo atalina ttaano takagula kati kano akateka obugoye mbulabye first class station mayanja obwana ye bujja bwambala bupapa okyandaga engoye ez'enjawulo kati kano nkambala ndi kano omwana asobola okukambala n'agendako ku kyaki myaka emeka ayambala kano emyaka esatu kitundu ena kati ono first kirasi sekendi mandi mwenyina kirasi zaazo ono first kirasi first kirasi mama nyo aba waggulu wokka ana wano tubeera naye nakana era nako kalaba bonna bw'abalenzi bwabawala bw'abalenzi buno obw'abawala bwo buteeteeyi kati nga kano girayo kateeteeyi ndabe akasikati ne kakulawuzi wagumu kitundu wakuzanyira mu buno wakugenda ku kyaki kale kisinzira oli bw'aba embeera zo oba balina ku ssente abasobola okukawa omwana n'akasiibamu abalina ssente abusiibamu engoye z'abandi ez'okukyalira waliwo nakano nako kakyala nako kamutwala gozisubula otya ssente mmeka era ezisubula ensubula yabwe ebeera etiro gwe obujja luddawa nze ngula ndibotanamba munnaaye sibula Bukedde TV bannaaye mbalamusizza nnyo mwenna mwenna abeeyo bonna mbatumira balamu bange bonna mbatumira naye banyambe ku kyabaana balamu bo balamu bange banyambe ku kyabaana abaana
tata wabwe yagwa kwa accident yali akolera wano. Neba kulekedde omulimo gw'abaana. Bandekedde omulimo gw'abaana bonna. Kati nga mulamwani. Tumira mulamuse sanga abera ekitebi. Tumira mulamuse mambo abera ebuwama. Ne mulamulukoda abera ebunga. Mulamuse sanga ebintu obitegedde. Jango ya mekubane saidiye. Tugenda maso ne program Agafa Butale wano kubukede TV. Tugenda maso katalika kukubuliza kumuchalu na atubulide. Gwe birungi ani? Birungi Gertrude. Abantu baga birungi webi isuluwaki. Gweto birabako. Mbani zoku anti boba biraba. Babiraba zenyine nugu. Sima anji munange. Mugambo utia. Njani munange mugambo. Business tambule utia. Business wetyo amanyi abantu bavu olusi mukoze olusi tomukoze ate nga bomanyi zine engoye zaffe mivumba bagiseera kale nowekanga nga nayo kofunako ate kati abagagga engoye batuguza kofunako bakunyigiriza ofunako kikumi bibiri bwotyo kale nobeera mu mbeera y'okunyigirizibwa negwe mali engoye na nyingi bulala ndabu pakidoti oli mugugu nawe ofudde mugugu gwakubi nedda abantu kati mutuliro abantu bana wano wange wano waneiba wange waliwo oli na oli wachi mukolera mukolezi wano tukola mukolezi wano kati okwebba okuli wane engoye okwebba nti katungira bugizi luno lwange aneda ulomu abamanyizize kubanga era bobeza muno oba tokoze mazima ate nze binkwata konze njagala sente lya mazima go anti kakati eno business omuya ja kufuna kati ate oyagala okubba muno muna ebato muisiza bulungi kwanga mwawa munako okwebba tomujja kumalako. Kati mwe byokubba mwakoma ddi eyasemba okubba yakubba ki wano mu bugoye wane waffe wano ngaffe wetuli njo wano ewakolera wano tewali yali enzibi okujjako kale mwali muizeemu k'abaana abatambula n'obukutya nga batuyolera engoye nga atambula nakati anti kakale akola bwati akakutiya gwoba tomanyi nga ayitawo ng'asika engoye ng'aziza muki nkakutiya kati fengaliko tituule n'emabega kati ne oli atudde eri emaaso ate yamulaba n'akugamba musajja atudde akagoyeko nga mukolera musana munanga nti kati eno woofiisi baatugana wetundubaali kati munange ambula yetuyambako kale ali ne bagamba okukazimba ne muteekawo empaka tetwagala bakazimbe anti munnaye tuba tuloma yagala ekirungi twagala okukazimba naye kiba kyetagisa mwagenda kufunira wa kati ngaffe oyinza okwesanga kati ngaffe bamufuna mpola mu biseera ebyomu maaso tujja kusobola kubeera mu ki mu katale k'Owino kubanga lwaki kyetagisa kyetagisa sente nyi bajja kuzimba amaduuka nga getagisa miliyoni nga ttaano ate nga gulisokola ki bazibawola ng'ani azituwa bazibawola mukwano aba si kyangu looni ogenda ogisabayo kyangu naye munnange okusasula mugendewo eriyasi lukwago eriyasi lukwago sikiwa nti ajja kumalako fena kati onaga nti tugende wa eriyasi lukwago atuwe sente olusokoza nga kiba tekisoboka naye abanyigirizibwa owakutte katopu kano nendabira ddala si bw'abaana buno ya bw'abaana abakazi bumanyi kati kano oli ajja akagula looza kamwana atuuke tekalina lasi kasi tuwekinga era omuntu omukulu asobola okagula n'akambala bagula kugamba kamwana wange wa myaka etaano anti mulimu omwana omunene oyina ajja naga omwana wange munene nakakwata mubwani nga kasi kasobola omutuuka nga mutini mpozi naye kati nga nze wano tekasobola kukola ki kano kuntuuka n'agamba nti kanti kano nina okukambala fifi da kwini kano nakalaba akambala kammeka kanya kankumi nya anti kakati kati okirudde olaba luno balukubala enkumi ssatu balukubala enkumi ssatu aliba naawe olina okutunda enkumi nnya ttaano osobole okufunako nezo bazigula abantu bagula ndi abalina ssente kati abaana babadde mu kisiibo ng'abaana bali waka ngera tukolakolayo okusinziira abadde bagula nga ssente mweziri ndaga wakalala akati kano ka ovulo kalaba ovalo ya nkumi ssatu mu bitaano jamira gwagenda okuzaala nampeera omumanyi mumanyi mukwano owekyenkya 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 nkiraba kati kano kammeka kankumi ssatu olwajja mulamu lya ssatu bitaano bwalemerako nti nsaliraako ne muguza ku nkumi esatu kimanyi abantu abo baana balamuza ne musaliraako ku nkumi esatu nasobola okukatula nange nenfuna ssente tulinaamu bw'abaana myezi ebiri ate buno obulabu ovalo bwe buno ovalo kakati bonnawo n'obupale nawo n'obutale
t-shirt size buno nako kankumi satu mwaka gumi ya kebili wano wesa tuwa nizo kambala sinzi yoro mtu wa ino mwana sivula bukede tv wa mwye tukayo hei chukwa tule tukayo mujiraba tujiraba kale mwiraba nafetu kusivu kale wame nafetu yanziza mpujia kwa mkatale kafaka sendibali kudemu Bwenge upoyedde wano tolye ranji. Ranji nera kulia. Che kiriwo. Tewali amanyago. Yaze lubega jamiru. Lubega jamiru wajutya wano. Wano kujja wano? Mm. Hey, mugana ange yafunira wano enji jawo ndani kokola. Wali obeerawa. Ali mbeerawo ndebawo. Ewa mu mchalo ruddawo. Wa fesemba bule maogola. Kuvayo tu kujje Kampala. Okuvayo kujjeno. Mm. Nira mugana ange yandeta. Nagamba jangu. Mm. Eh? Iye. Nga tole mera yonti nchayi ni amu mbisi kwanye gwen sogo labi mtuwe bitu. Aaaa. Hmm. Yanga kwa nalio okusoma kuganye. Chechi aga anu okusome. Simba ule muina amasumira agobu erere maani. Amasumiro. Amasumiro ga sente. Kala asume baga aga werere. Na ye. Hmm. Uwe inu kwa yoku sente. E, bili ebitanu ze muwayo. Bili bitanu za wa. Hmm. Aaaa. Banzo kugamba. Gana tuwa yo ebili. Hmm. Haite gila katini. Zenai newe, newe gira kwa wentio. Hmm. Setu weza gana katina njia kampani neye. Nga wazade wetu baliwe? Wazade wangewe bali na enze nakulira ku mama wangi. Nga sende tezidi wabulu wangi? Sende tezali wo. Nusala wo, baba wo, baba wo ani? Baba wangi. Naga jangwe ni mwondeba? Njia yu nama njia mno Owino nengu kula nila kati. Hmm. Okolira yera? Aha, okolira mugagga. Yes, sir. Kati okolo otyambu lirantu ndeta bino ba nkola bwenti nkola na ye bili bitya. Mugagga ampe mali njitunde. Eh, wampe mali nga njitunda nga muwa sente. Nasasula ku. Nezi vayo. Sente za zijayo. Tozi tukuba ku bakawo mpola ntutaliyo. Nobo mubalude mubalula yenya na ogenderawo Yesu kumubalula rumu atumbalula nyinji mubalula naye nasigazawo kokana eh nasigazawo kana jam business yesu nawo nusigazawo mulimo naye naye nesigazawo mulimo mberenga akola me abala babalula bubi aha abala banza noko kale we bitiyo bintu obibanyi babyetagisa amazima bintu obimanyi babyetagisa amazima twaliza awamu bawo teka mo buya echi bachitegeza to just sobola kola Chechiremesa abaana abamu okukola. Obuyaye yaayo obwo tebuba bulungi. Kati mwe musinga kutunda budde ki? Budde baffe bwe tusinga kutunda kale awo ba ku makya. Naye twalizaamu tetulina budde kuba kasitoma bajja buzi. Bajja awo tubaguze engoye ze tubaguzizza ne tufuna kasente bwe bityo. Bizibu ki ebiri mu mulimo guno abagagga balina buzibu ki bye mukolera? Abagagga bo babadde tebalina buzibu buli awo mpozi okujjako nga gwe muyaye. Abagagga tebalina buzibu buli awo okujjako nga gwe muyaye buzibu awo buba bulabisi. Kati omuntu mwetagisa kutundira bino bbanga ky'okusobola okwekozesa. Ebintu bino. Kale kisinzire sente kuwa empaje bakuwaamu sente. Era okuwa sente kiba kyetaagisa ku sente kisinzira ku sente z'oba okoze kuba si sente ziri awo. Awo oli gwenza okolera sente nyingi. Naonzi kanga kusasudde 12. N'omukolere emitwalo n'emitwalo. Nakuwe 12 kibato obutasiima. Lwaki sibaluloyo? Omuleka. Omuleka. Salamu alaikum. Ugamba otya? Sigamba. Gwani? Nze Maria Munachwa. Somu yatambula etya? Ebadde nnungi. Yabadde nnungi. Yesu. Nota tuyita kuyidi. Bane yidi buli wamu ya kuba kodi. Yeah? Mm. Buli muntu mu makage yamanya yidi yatu. Yatuka. Sibo kyali kirungi. Kyali kirungi. Mwaji tambulungi. Business itambuletya. Business wetyo wetyo. Kati gwotunda kyokusinga. Tunda ngoye z'abaana, baby so. Twandirabira n'abantu babuulira gwe haja kyani. Maria Munachwa.
Nani? Nachwa. Ebyo mwami nga tulitadde. Ah, sina mwami. Yo chanonya. Ah, chanonya. Yo chanonya. Bano besibidde mivumba. Esebu. Kye kikuleeta gwe mu mpya? Neze nasookera mu era ze nsobola. Bitambula bitya? Competition ye abantu nga baagala ebikadde. Waliyo n'abaagala ku bipya. Waliyo n'abantu abaagala ebipya. Tubeere babiri nange saagala bintu bikadde. Kirungi. Kati ndaga ku bupya nti kano ka ssente bwe ziki, kano katambula kati. Kati ebyo biri awo waggulu 300 wano gumu kitundu. Buno bwaba baby buno. Mbanga kyobo kati. Baby ayakazaalibwa. Buno. Buno. Tebubola myaka sayizi gyenda. Nti muwala mulenzi. Buno bwabawala. Kano ke kabalenzi. Kano. Nganda maonako katete. Katete ine kaula mukala. Kale mugattamu. Naye n'omuwala akambala. N'omuwala akambala. Okay. Kyekirala kyotunda. Biri ebiri waggulu nga ndaabya abakulu. By'abakulu anti nkoma ku myaka 14, 13. Byambala ddi biri ebiwanvu? Ebyo ebiwanvu. Abaana ndabanga ebyabagole. Omwana aba atuuse okufumbirwa oyo. Waliwo abamala emisomo ne bajja ne batugulako. Bizibu ki ebiri mu mirimu gino gye mukolamu? Kuba tukuba. Ndoza n'omusana nagwo ne gutwokya. Nawulidde mwekalakaasa olw'empooza. Empooza beekalakaasa kale bo baabadde eri ewaffe tebaatuuse bulungi lwakuba baatusibisizaako ne batugaa musibeko ebintu byamu. Empooza mugyogerako ki? Hati empooza kaakati tulinze mwami Kayo ng'atugambe nti mukole weemuti naye ate wakivumbi bavaayo ne batugaa temusasula mpooza. Mulaba kiyina kuba kitya? Ye empooza erina okubeerawo. Kati babe wakivumbi babijjawo ebyo? Baagala gijjawo. Tukolere bwereere. Naye ng'ate tekisoboka kukolera bwereere. Twagala kukolera bwereere. Gavumenti yaffe ffe twagironda. Ekyokukolera obwereere kizibu. Katale kajja kuba kakyafu. Lukwago ye agamba ki? Lukwago. Lukwago sirina bingi byemwogerako. Agamba tuweete tuwa. Lukwago nga ye. Sijja kulimba simuwulirangako ng'agamba mumanyi. Sibimanyi. Sibula bukedde TV obatumire nako. Ababukedde TV? Abange. Tumira mumbejja mu kiddamu. Kimalya munakyo akutumidde. Ntumira n'abaana bange be nalese ewaka. Bonna Sifa, Ismaili. Abaana ani abazaala? Nze mbazaala ssebo. Omusajja wa mugoba? Saa mugoba yagenda yekka. Nawe Maria Mulimba. Ogamba otya? Sina kye ngamba ssebo. Amannya go gwani? Amannya gange nze Rose Kakobe Nabalanga. Ani? Rose Kakobe Nabalanga. Kakobe beddira ki? Beddira nte. Linnya teriduulira. Oliwulidde. Ndifunye wano. Omuwala gwamwe gugamba gutya? Business etambula bulungi. Buzibu bwe tugisangamu. Kati gw'otunda ky'okusinga? Tunda engoye z'abaana abawala zino. Nentunda ne zino era bitraka by'abaana abalenzi. Ono aba wa mwaka gumu. Nentunda ne bano okuva ku myaka 3. Bawumalu. Oyinza okubatwalirako zino ziba musingi 7-7. Era bweziti myaka aba 10 era naye aba mu 7-8. Kisinziira omuntu w'abajjidde engoye zaffe okusinga teziriiko nnyo bbeeyi wabula kasitoma wajjira w'omuguliza. Mwemu zeetundira? Ffe tuzeetundira wano. Mwemu zeetundira? Zijjira mu ndibo tatuzigula mu masitowa. Mpya. Mivumba gyennyini naye kilasi first. First kilasi. London. Ate ebiteeteeyi ndayo bibiri. Kati ne blouse zino era nazo zijjira mu ndibota ne tuzisuubula. N'olonda blouse awalala, n'olonda skirt awalala, n'obigatta n'osobola okudizayininga boutique yo n'enyirira bweti. Nawe mulina boutique wano? Era tulina boutique. Kali bayinza okukandaga akalimu kakakobe. Nsobola okukandaga. Kali ako waggulu. Kano.
okola galomulozi kati kino kya meka konkatunde mitwale ebiri ya beyi mam biwa bya beyi kubaba bwa fast bulaba kanyumye kati kano katuka wa miaka meka aba miaka anga mukaga musanga miaka meka mukaga musanga sinzira ne kuhaiti yo mwana buli mwana ina size ye ne nkula ye kusize yo mwana to indi wayinzo kaga kamba zo wena obo wo mukaga kisinzira kubunene bwa mwana era black bay ye mune size ye wati wanu likoje yo kala do wali eh ako kameka ulu kano na konka tunda mitwale ebiri katuka wemeka katuka wa miaka 5 ena 5 nabo bwambala dubu nokati busana kugula ngenda wa mwana wange mutwala wa omutwala ko bakutambula ko kuchachi abamu ku muzikiti bwe batyo tambudde ko naye weekend ngo mwana munyirivu mwana munyirivu nawe noga mwana wange nabo noga ntiono ye mwana wange Oma kunga na yanyu mita kuswaza. Ngata kuswaza. Abazadde bagale bagulira abaana engoye babateeka mu ngoye balinda nnaku nkulu. Abazadde mugulira abaana engoye wano mu Owino tuyina engoye ennungi ezinyirira ateze bbeeyi ensaamu saamu. Kati balagirirewo wano. Wane waffe kiyumba bakiyita Namagembe House. Ntuukawo ntya. Oyingirira ku geeti y'ebinyeebwa n'otuuka ka ofiisi ka movement wano oba otulaba kiyumba kiriko Namagembe House. Nange bukedde wetuka. Bukedde wange etuka era naye ali mbukedde. Kibiina kyekatwe. Nkoledde mirimu gyo gino. Neeguliramu poloti e Kabowa, nezimbiramu ennyumba nyina n'ezabapangisa. Ng'obijja muno? Mbijja muno mu Owino. Kisoboka bye bali abasajja aboogaanye abakuwasa. Ssebo ate nga ntereka 10-10. 10-10. Ebyo sente zisobola okuwera 10-10. Ziwera taata. Zitya? Otereka mpaka olwofuna akabiina mune mukola akabiina ne bakyala bannammwe afunye abiri enke mwezi wiki weddako omulala n'afuna mpaka lwekaggwayo ne mugenda amukatambuza ne mwezimba mpola mpola ffe we twatandikira muno bino ebina ebyokuwola byali tebinnabeerawo ebirimu amagoba nga tutereka bwe tutyo ne muweza asatu ne mugawa omulala muweza ne mugawa omulala bwe mutyo ne tukulaakulana seba amanyago Manya bampita Kaima Baker oba Abu Baker. Abu Baker, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abantu baga wali mu kisibo kyonna n'okimala ko. Sebo na kisibo era ndi ku sitati kati sebo. Ukyasi ba sitati. Sebo sibo. Ugambo ukya. Je tuli sebo. Ebizigo gwe ngo bitambuliza mu. Mukugambi era nze mbi ekolera nze mbi tunda sina mukozi. Kitegeza ntunda oligino. Gwo tunda ebizigo. Sebo nze mbi. Gwo bikola. Sebo. Totu sibe ebintu ebinatu. Nedda sebo era bino ebyange biri sealed. Era gwoke esumululira n'okye taggululira tewali akikwatakuwa amagezi amagezi gano nagayiga era twafuna emisomo ne tufuna ebingeri gye tubiyigamu ne tubitandika byekolera esibo emisomo gyali gigamba emisomo gyatuyigiriza nga tukyali bavubuka batuyita abavubuka abaagala okuyitga emirimu gy'omumutwe tenga gya mikono emmenge eyo ku social center ne tugenda ne tubiyiga bwe tubiyiga Netubiga okubiteekamu eddagala. Netubiga okubiteekamu eddagala nga tukola ebiri habo. So kati ffe tubyekolera kati bino nze mbyekolera. Obikoledde ebbanga ki kati? Na omulimu nakaguyingira mwaka nga mulamba kati nga ngukola. Sofa bitambula bitya. Sofa si bibi. Naddala mu biseera kati ng'ebino eby'abaana abadda ku masomero tugezaako kolaakolako. Esibo. Ebintu kati gwe experience to owulira oyagala business egende maaso oba ebyo njagala nnyo kubanga era ye kyekindi mu mutwe tinjagala business yange eno ekole ki ekule nve ku level eno abatunda njja kubafuna kasana afuna engazi wanga sika miro naye capital toyinza kukozesa abantu nga toyina capital kiba kitegezo ino kubera ne stock nga neneko Ati usoko biri n'abakozi abasukka mu omu oba babiri. Kati osubira binaagejja bitya business. Bijja kugejja nga ntandise okugaziya capital era bwe tunaatufunye obuyambi bwonna obunaavudde mu gavumenti oba mu bantu abaana abatusupportinze okugula ebizigo byaffe bino nga batulekerako akasente ke tufunako tujja kufuna. Kati gwe otambudde otya ebbanga ly'obitunze olina olaba mulimu ku magoba. Ntambudde bulungi era amagoba gabeeraka amatonotono si mangi kubanga era tukolerera amagoba matono toyinza kulera okikola. Muno nakulekeramu ebitaano oba ebisatu bwotyo nojjanga okola bwotyo olunaku ebinene nsobola okutunda pieces amakumi abiri ekinene kiba kya meka ekinene kya 2-5 kino kana akatono kaba ka 10-10 otunda nga bimeka kana akatono dazini nsobola okukola omusanvu
oba omunaana. Okay. Ziba zisobola okugenda. Kuba zino zino siba 12 pieces. Kano ziba 6. Ekinene kivaako amagoba kyammeka? Amagoba ekinene edazi piece omukaaga ziba zisobola okuvaako 12,000. Amagoba. Piece mukaaga. Zisobola okubaako 2,000 Moto bw'otambudde. Ezigoba babiyita batya? Jadi petroleum jelly. Tumuteekamu ni mutri ku lwa sikini y'abaana n'abantu abakulu babyesiiga. Sibula bukedeti. Sibula abasiibi bonna era n'embayo zaayo z'okumalako omwezi gw'ekisiibo. Era nembagaliza birungi ebyereere abatasibye sitati bazongere bazisiibe bamaleko obulunzi. Era mbatumidde nnyo abaumu Owino, ntumidde baganda bange, bannyinaze, bato bange, bamaama bange, maama wange Nansana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye tuli. Muje bali. Aba kazi wano ngaba kuchaya. Aba chala ndi baya yani ledagala ya fulino kwa tuliba weddagala ngali bakolera bulungi. Kati liba kolera kyabo. Ekifuba senyigalu byamira aba fesa fesa mu banga nga omuntu tawona. Kati aja tyono nga mulwadde. Aja tyoyo mpozi nga bulwadde bulabwe bumuluma. Niwe kiba kifuba senyiga. Ledagala tulina ate ko kubanti yawona ali bulungi. Esebo. Business etambule kati. Business ebade simbi nnyo. Naye embeera z'abantu nti ensawo yaabwe enfunda ate ng'eddaga twagala tubawe kkoliti nga yeeyo naye ensawo nfunda eddaga libadde ligwana libeere nga cupa eno ya 13 nebaagala jugula 2,500 bwe bati bakaaba n'endwadde naye ng'ate tetulina kyabbakolera essebo kati olumu lwaki wasalawo okudda mu habbo habbo ono mubeeramu olw'ensonga nti eddagala lya nsikirano saagwamu kintu nti nagwamu kigwe kintu kiri mu famire essebo Esebo. Mwini mfamili mwina mkole hivyo? Family limu dagala lino, habo. Habo chio wa mwekati? Habo original, tufumba miti jino jafe jawano. Esebo. Kati goruna ku business etambula etya? Business etambula ya yote badde mbi. Okuleka hawa tubayiride mu kisibo. Abaana adamba badde bali mu kusiba nga etambula mpola mpola. Nengero sobulo funa, bizike kumala. Esebo. Abantu abali abakola emirimu egyalejyalejyo bawa amagezi ky'okusobola okweyimirizaawo obulungi. Abantu balejyalejya balina kwongera kunyiikira kukola bukozi. Kuba tunaakaaba nti gundi yabuziza ssente oba gundi tulina kubeera nga tudda mu mbeera entuufu ey'okubeera nti tusobola okukola, tusobola okubeera nti tweyimirizaawo. Kati gwe olina haki mmeka? Wange? Olina haki mmeka? Haki nina bbiri. Yesebo. Naye nga nsaba Allah bw'anaaba asobosezza nsobola okukola nga ntuuka ku haki nnya. Kuba kati w'obadde tuyogerera. Onagawa musubizo gwa haki naye alinza okujja tatu. Aha. Oyo alimba. Amina ogambye otya? Sanyiga nnuma taata ajalambe ku ddagala. Amina business. Twebaza Bukedde TV olwa amawulire gaayo getuwa ag'okussaawo ennya. Agataliiko nfuufu. Mu butuufu nze gannyumira kuba nakati nze nagakyusa n'erinnya nga itagataliiko ncaaca. Ku bulungi bwago gatunyumira. Iyo ng'opakuka. Oyo ne haki yo. Ayo si haki yange. Tweyanziza nnyo ssebo. Ajala omusajja nga toli haki ye. Era siri haki ye. Wabula akasitoma afa atuguza eddagala. Ne tuwona. Ajja tiyakola musango ki ogwo mukwesa? Tayagala mulaga ku tivi bantu bamulabe. Mutulabye? Tujja mubalabira. Ajja ti bakutumidde aba Bukedde TV. Ajja ti babiri. Kone haba kuzivote bachala bika bumanje. Na nyumba mtunda bushina chinachi. Inze, ndetunda shoti, patrua, patrua shoti, jump shoti. No, waliwo nena wait. Bana bayino zigula ba livers. Bayino kujo zigula, ujira bakati neno. Nayo nzibu nnyo kitago mwana nga ina figa nga munene nene bulungi. Aha. Ujambala unaona nogea nolia senti. Kani wana mwenzo ugamba chiba cha kabinyo. Abashitegeera. Kana wakata kabori ngo. Kana kabori ngo kabila kechibundi wechiti. Walone zine nungi zine patua short zine. Nazo ziba nungi nyo zine patua short. Kano. Walo kano nako karungi. Kano wana wajita patua accident. Patua accident. Nzibu nnyo olinga yajambadde. Yammeka. Eno. Nandi kisinzira. Kisinzira mwejide. Nga yinkate teziba ko bei. Zili mwebili yao. Kati kadoka nzo kuwa mwebili. Nibu mpo kumwishi. Nibu mpo mtuwa lungu tuwa. Ate eno. Kisinzira mwebuzi. Era chie chimu neno. Eno bachita tie and die. Tie and die. Nayo patua. Nayo patua. Nayo nungi. Nayo. Nayo tie and die. Jira yaba nungi nyo na yungu mtunga yajambadde bulungi.
Ile wabalize. Wano wa? Wano kukataka wano kumpi na kaofisi ka movement. Kugawe tukole dolu na kuruwa leto. Mboke ndo za tuba tusibulira wano wenyini nyini. Program webade Agafa Butale kubaje tuatani kide kulisayo mnanyo. Watubade wano mkatale ka Owino. Bakula jirira ndi walu waka office ka movement. Wajita kugeti yebi nyewe. Wame inigeti ya katale ka Owino. No jangu utambo. Labo bimala ku. Nono nyaka office ka Owino. Bolirugo yuru mkusonge deko business. Jua galo kumanya. Uobuliza abantu abantu. Nofu nebintu mjebitambo de. Bakula zinti abashala obo okola. Yamba kumwamiwe wakama nyiti chino chitambula. Bwe chiti mchala akola. Ayena we mbobola wa mchala wa inasende zaako zingola. Yuchi mchitambula. Bobo inakusente mungere mungu. Baba kubirizo kuba n'obuvunaanyizibwa nti amakaga sinze kusasika lw'abaami kwagala kwefuula nti gw'oli sebos president w'oludda gwakulira buli kimu naye nga obuvunaanyizibwa bwetuuka toyagala bagamba kola kino nedda naye nga mukuyomba omukyala bw'agendako ebweru okukola ekintu ekirala ng'oyomba kyekisinza okusasisa amaka ne mbagamba nti abaami mumanyi obuvunaanyizibwa bwammwe eva n'abantu okungeri gye mukuŋŋanyamu ssente oba okola miliyoni emu oba mitwalo kumi kutereka bw'okusobola okuvamu okusobaka engeri gy'okolamu ebintu ekitali ekyo tojja kukulaakulana nga toterese yenkola y'abantu b'omukatale bola abazimbi amazimba abakoze batya abaguze bampuloti abazimbi amayumba kutereka kwokaka ne basobola okuteeka okufuna ssente zebagere ekitali ekyo temujja kukulaakulana ne mbagamba nti program ebadde Agafa mu Butale namba Leero Noordeen Ntege mubuuke Godfrey weyo bugoba mukyala mubuuke tukutumidde wabadde ku mirimu ng'akola nange wano nentumira hawa babawe nansana abantu mwena bali onangendo madina ngambi olaba nya katale kano abantu bakela Francis Towers zao ku zibula to dark age banga mukera kula ati mbati mnavayo program eno ngatenda kwa musoka mujini na mujiraba na mwena mwena abanyumidwa program eno nembaga manti mwera batusinkano ro mukago rujja nudi ntegeza.